on some of the backups obochegera because naba imbibe bweru babikola ba Beyonce ochitegera ba Chris Brown. Chris Brown yabadde e Jamaica but yayimbide ku playback abera ne DJ we the na performing ati yapadde performing ya kisawe kiramba obochitegera cause Sheebah cheche chintu kya practicing zate kya tegera ebintu bya live show Sheebah tabikoze nyo obochitegera so teyeta ganya te ku exposing we no kumanya wawo ina strength yo no focusing out obochitegera chakabi nyo because gwe manya wawo ensobolera nze blood ndi watabu nyo ku live band ate ndi watabu nyo ne wesiba ku live band byombi so manya strength yanga ate nchakula mweche chintu obo chitegerebe bintu bya kukula nebo banga waluwo otanatuko olusi kibi nyo okweteeka mu position einzo kulabisa ngo muyimbi ochitegera kiba kizibuzibu because ojja kujja okolere ku pressure y'omuntu omulala because kati omuntu nga sindi ekintu kya live band akikolede banga then bojja okujja competing naye mu kintu kyategeera it is very hard for you to win if you're looking at in terms of performance how you will perform because for you to only use the kolera ku level ochitege toli used watananda banga performing akebera ku TikTok yango lawe performing ate bo tegera nti nina we nyimba gendo olabe ochitegera kijja kutegeza cause siimba just one dimension nkuba dance ol nkuba reggae nkuba zuka ate buli kimu kiimba nga bwe kiri ochitegera so gendo wetegereze live performances zange genda ne ku Instagram ojazira titwetaga nyo kogera bintu bingi it's very easy to see so sagala nyo kuogana nawe but when it comes to performing live on a band chintu chetaga mu obudde nkubulira amazima nze up to now besides even live band nkola vocal training waliyo nabasomesa ebintu ebyo waliwo ebintu byobo ino okuyiga technique ezimu ngojjo kujjoko ku stage oyimbe nyimba satu nya edobozi lyo ligende because waliwo byotamanyi so many of the artists bayimbisa head voice tebayimbira eno kuva wansi eno wabula bayimbira wano okuyimbira wano kintu kibi nnyo because edobozi ligenda mangu okuyimbira eno wansi okukijja eno ngoyimbira waggulu ezo zonna technique waliwo abayimbi abatabimanyi ate nja kugamba nti abayimbi ba Uganda bayinza okubanga bali 98% abatakimanyi ekyo bajja buzi ku stage n'ayimba ojja buzi noyimira ku